Kabaka Ronald Muwenda mtabio kubiri asimbi ya mili mweji kole duo mbuzo mtaka Sebuganda na mkuzi uso ni ndaula. Yafida kujobu kulu atano olokule mbeda bulonji abechikati mpologoma. Mungiri inja ulo tusasira bataka abakulu abo usulia olokufiru wa Muganda wabwe. Omugenzi atukiriza obuvunanyizibwa bwe mu Bwakabaka era akulembedde bulungi ekika ky'empologoma. Obubaka bwa Ssaabasajja butuusiddwa Minisita w'ebyobuwangwa, ennono n'obulambuzi, Dr. Anthony Wamala ku mukolo gw'okutereka omutaka Ndawula ku butaka bw'ekika kino obusangibwa e Lwadda Matugga mu disitulikiti y'e Wakiso mu ssaza lya Ssaabasajja erya Kyaddondo. Minisita wa Kabineeti n'Olukiiko mu Buganda era nga naye muzzukulu wa Namuguzi Noah Kiyimba asabye abeddira empologoma obutakoowa okuwagira emirimu gy'ekika. Twetegeka okumaamira era tukolechi n'olwekyo twegatte nnyo Katikkiro n'Olukiiko olukulembeze olw'ekika. Abawologoma bwe babayita gyemuli eyo muli bangi muyina ssente, kati ssente zitasobola kuyamba kukola mirimu gya kika ziba zikuyamba ki? Ate Katikkiro w'ekika kino Mutaka Kireega Patrick Ddungu Kiseka asabye Obwakabaka okuyambako okuggusa ensonga z'obutaka bwabwe, ettaka lino libaddire mu butongole awatali kutawaanyiza basatuusi. Enzikiriziganya yatukiddwako ya kuziika jjajjaffe mu nnono mu kifo ekituufu, kyokka ng'ensonga y'ettaka yo tennaggwa. Mu nsisinkano eyatuula ebiwayi ebikwatibwako ensonga eno, Mengo naffe enteeseganya zirina okuddamu amangu ng'okutereka Ssebuganda omubuze kuwedde. Omutaka Ndawula aterekeddwa mu mbugo 1608 ng'omubiri gwe gusituddwa ab'amasiga mu kika wamu ne bakatikkiro b'ebika ebirala n'atwalibwa okuterekebwa mu kifo kye bayise ekibira. Namuguzi Ndawula yava mu bulamu bw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno era okuva olwo abadde yaterekebwa aba yepulaasi okutuusa wabaddewo okukkaanya wakati w'abakulira ekika ky'empologoma ne Brigedia Eri Kayanja enaliizi ku ttaka lino yali asimbye Nakakongo tisibala kuziikawo kubanga ekifo kino akirinako liizi. Mu kusooka wabaddewo okusimbya mirimu Mukama gy'amukozesezza mu kusinza kwakulembeddwamu omusumba w'obusumba bw'e Lwadda Reverend Michael Wasswa Kisauzi ng'ono akubiriza abantu bulijjo okwawula ennono n'obuwangwa. Mwe bali kufuba ekyo kimadde mulwanirira kye bayita ennono zaffe n'obukulu bw'ebika byaffe n'obuzaaliranwa bwaffe. Omusumba Kisauzi era yayambalidde abantu abeemalira ennyo mu masinzizo ne beerabira obuwangwa bwabwe. Ne bw'onoogenda wa onookwako gye wava. Kaakati wano bwe tuba nga tuzze okuziika wano ab'empologoma mutegedde nti muva ludda wa? Muva wano. Kaakati weegenda olokoka ennyo olowooza kyokka onoosiba ne Yesu okulokoka naye ng'ova ludda wa? Oluvannyuma lw'okutereka omubuuzi Namuguzi Ndawula Wilson, Obuganda bulagiddwa jjajja omuggya nga bamwanjulidde abantu nga yeerukaana lukanga ng'alagiddwa mu butongole Katikkiro w'ekika kino jjajja Ddungu Patrick Kiseka. Yeerukaana lukanga atuuziddwa mu ntebe y'obwa Namuguzi wakati mu kunyeenyagali b'enjole ssaako ne mbuutu okusindogoma era Katikkiro w'ekika kino Kiseka amwanjulidde Dr. Anthony Wamala abadde omukungubazi omukulu nga yakiikiridde Obwakabaka. Olwaleero Ssebuganda akulukuse. Ye omutaka Lukanga erukaana. Oluvannyuma mukwasiza ssente w'Olukiiko lw'Abataka jjajja Namwama Augustine Mutumba era naye namwaniza mu butongole. Ono jjajja Namuguzi ayogeddeko eri abazzukulu wakati mu ssanyu. Namuguzi abaana atabaala atabaala ku kyoto. Namuguzi atabaala Masaka. Omutaka Namwama alambuludde ku bukulu bw'ebika mu Buganda era n'awera nga bwe bagenda okutambulira awamu nga bakuteeka omukolo bo ng'ab'Olukiiko lw'Abataka okumwaniriza. Ssaabasajja Kabaka engeri gye yasiimye ono n'ayanjulirwa Obuganda, tujja kubeerayo n'omukolo omulala abataka bakulu b'obusolya bonna we bajja okubeera
banirize jaja omutaka na muguzi. Kuliro chikula bempologoma Professor Dr. Jibadiru Katerega ayambali devai saba satusi abefunyini doksanya obutaka wabwe kulusozi rwada oyoye na ya funa lizi kulusozi wenyini kutuzi kabaya jaja fwebase Buganda silo zanti asoba kufuni la wengine ya wananyiri uo tebakiriza kwa